amazima nga egali olwaleero omuntu ddala wano mu Uganda tokyagenda bugenzi n'osoma, bw'omaliriza okusoma n'ogenda n'okola application n'ogenda n'ofuna omulimu. It doesn't work like that anymore. Ebintu ebyo byalingawo edda abantu we baabeereranga ku kyalo nga tufunako degrees nga 3 luvannyuma lw'emyezi nga 3 oba 4 n'olaba ku kyalo kwonna nga kufunyeeko degree nga 10 mu mwaka mulamba. Kitegeeza nti no waabangawo ebbula ly'abantu abasomye, nti n'emirimu bwe gyajjanga nga mitono, ng'abantu abo abayivu advantages zaabwe nnyingi nnyo bagenderawo ne bafuna emirimu. Kaakati buli muzadde yenna n'atandikanga okuba ng'alwana alabe nga omwana we afuna omulimu, abe nga like bw'osoma automatically kyali kitegeeza nti n'ogenda kufuna omulimu. But the world has changed to the point nti society yaffe gye tutambuliramu trainings abaana ne babeera programmed mu kusoma, but bwe bamaliriza okusoma emirimu ne gitabaawo. Naye mu butabaawo bwa mirimu egyo abantu bakyali very very happy, bakyali very excited about acquiring formal education, which is alright. Naye butamanya bijjirako. Abantu bakyalina endowooza nti nno information is wealth. Abantu bakyalina endowooza nti education is wealth. Naye abantu abatunudde nnyo ne bavumbula ensi bw'etegeera bakitegedde it is applied knowledge which leads you to success. Byonna bimanye bisirikire, naye bw'onaaba nga tonnaba kutuuka mu kwogera n'abantu bategeevu, kutandika kuzuula ki ky'ogenda okukola. Ogenda kukwata certificate zo nga we baazisoma nga bakusuubiza nti n'ogenda kumaliriza ofuna omulimu, ozikwate oziterekera emyaka 2 okutuuka ogwokusatu lw'oliddamu amagezi ng'olina omwana w'omuntu gw'omaze ofunisa olubuto, nga ez'amata zigenda kuba zikubanja, certificate osooka ogiteeke wali omanye nti n'ensi yakuyiriba. Ensi yakuteeka bintu mu nkola, naye ebintu ebyo okubiteeka mu nkola ye personal development ze tujjano nga tubasomesa okuyiga enjogera n'abantu, okuyiga okunetworkinga. Bino ebintu singa oddayo n'obitunuulira mu myaka egyasooka byali tebyetaagisa, lwa nsonga nti nno ebyaliwo mu myaka egyo byaliwo byo bikuweerawo nti omuntu bw'omala okusoma kiwedde bagenda kuwa. Naye bw'omala okusoma olwaleero tulina ebigenda okujjirako. The old belief nti nno omuntu asomye agenda kutereera, you have to disabuse yourself of such ideas. It doesn't work like that. Ndabye abasiru kaakati abatamanyi na kyetaagisibwa kukolebwa nga bafunye emirimu lwakuba bamanyi okwepositioninga. Ndabye abatagwanidde ng'olwaleero bali mu bifo eby'obuyinza eby'obufuzi, lwa nsonga nti nno tebaatya kuswala, tebaatya kusekererwa, baasituka ne bavumibwa, ne banyoomebwa, ne basituka enkya n'oluddako ne babakuba, nga gw'oliwako oli intellectual, oli mu comfort zone yo, ne batandika okusucceedinga in life. N'ogamba what is happening, n'otandika kiraba bulala. It is change of mind.